tusolwa leero bagenda dukuliza mu State House ate waliwo ekirala kyekyo tewali ababadde besunga okunaanikibwa emidaali biki ebyo tewali kati twagala okutumira abazira be baluwa senga gundi yali yafuna omudaali abiriga so kwega abo nabo kubanga abantu babawo emidaali ne bwaba bafadda kati abo nabo bazira Kaweesa agwawa bazze battibwa oba baliwo abalamu omuzira gwe tugenda okwogerako tutunulire olunaku lwabwe luno bwe kyandibadde waliwo abandigwanidde okuba abazira omuzira w'eggwanga lino yaluwa then ensonga ey'okubiri y'ensonga y'amabanja Uganda etubidde mu mabanja ebuzaayo luwuzi ekome okubanga basobola okugiwola naye n'olunaku olwajjo yalumbye parliament nga bagandi baagala bibiri babyewola okuva ebweru w'eggwanga lino Uganda amabanja go mayitirivu ogw'omukaaga yite gutuuse gwe basolooza oluguudo lw'egundi si gwe guno gwe tulimu budget ejja naye sente ezaalina okukola ku bino simanyi lwaki beewula nga ate tezikoze basaba ez'ennyongereza naye nga waliwo sente ezitakoze zitya nti ng'etteeka baminisita baalina okugenda wabweru sente ezo ziba nnyingi ziri mu biliyoni na biliyoni baalina okujjanjabibwa wabweru engendo za pulezidenti buli lwagenda kwenjagala otegerere sente yagenze Kasese naye omwana yampadde embalirira eno nayo nenjiroonyereza akati n'oli ow'omunda nanga nti ntuufu yagenze Kasese n'akozesa biliyoni 3 ne gundi 6 ng'ate abaayo babadde beetaaga 2 biliyoni okweddabulula okuva mu byonna ebiriyo kakati ezo engendo zonna bwe zaasalika ssente zo zaddawa amabanja galinga amabanja Nurdin buza ku bantu tubalamusizza mwenna abatulaba n'abatuwuliriza manya tegakyukanga nze Nurdin salisa abakunzi wa DP mu bendobendo ly'empiki naye oleze ku kyamabanja omanyize ine ekigambo kyenkugamba nti atamanyi aba yeesiimye kasita obeera nga tomanyi ate oba weesiimye obeerawo bulungi naye amabanja agabanjibwa Uganda ekyamazima nakyogerako wano nti emu ku nsi esinga otubanja ennyo ye China era ne mbagamba nti omuchina yenna olabanga nga azze n'asonga ewali ekibanja kyo n'agamba nti awo njagalawo togagananga kwatamu bibyo ogende China eba eri wantu waalyo eno Uganda yafuka twale lya China era kyobulaze nagamba nti no Material wanga bwanika yali akola byabufuzi bye yali akimanyi nti omusenyu gwonna bano mu Uganda abachina bagutwala mwe bakola endabirwamu mwe bakola amasimu nakola bukozi byabufuzi yali akimanyi nti abachina osinza kusente zitubanjibwa Uganda bagitwala ate nga batuufu mu bufunze kati bali mu kusima musenyu gwabwe ffe tuzungirayo tuwe miliyoni za $6 tuweeyo 8 tuweeyo 10 tuweeyo emmeka bonga batuwa ffe nga tusingayo ettaka lyaffe n'obugaggavu bwa Uganda kati bwe wogamba nti China etwala ebintu byo oba musobya gwe abigabayo gwoba ocunya muchunye President Museveni akola endagaano n'abachina n'akola ki n'awaayo ebintu byammwe nga banna Uganda nga mukoze eki nga mwetemukkiriza naye nze abachina mbabagiranzira ne bwe bajje ewange ne bagamba nti wano waffe nkwata mubikwasimbaga nti bannange munyambe mumpeyo kasente ngende ngule wali sigenda kubakayanya kubanga nkimanyi Museveni yandyamu olukwe eggwanga yalitunda Museveni endagaano zaakola abazikoze ku lw'eggwanga sirirwe kati nga bwolaba eno gye yakoze abage wano inside Museveni's rental tax contract with USA firm contract bagiwadde b'Amerika bagenda kusolooza ssente za bupangisa kati yene endagaano agikola ku lwaggwanga so si Uganda twali bayo tugitegeerako ng'otutegeera mu bintu ebibye bigenda mu maaso g'ebyakalu najja n'atwebuuzaako nekubire kwatagana n'ensi yaffe yandibadde akola ki yabadde twebuuzako ate n'ekirala waliwo kye nawulidde nti waliwo ensi ezimu ezitusonyiye ku mabanja ekyo kya bulijjo weezira kati ensi ezo bwezitusonyiwa amabanja ate President Museveni tabyogera ate addira ku ssente ez'eggwanga ate n'abanga asasudde amabanja ensi ezibadde ezitusonyiye ate n'azizza mu nsabo ye kati okuba kulumirirwa ggwanga oba kuba kukuwaayo nsi yo
njagala okubategeeza bannayuganda batuwuliriza manyi mwaggwamu essuubi nti pulezidenti Museveni takyagenda nga bwe nabagamba nti nakyemalira oluusi tatera kuwangulwa mangu bakendeeza mukendeeze maanyi naye pulezidenti Museveni tulina okumukendeeza amaanyi oba okumuwangula nga tukola bino bya wammanga. Ekisooka kwe kujjayo bamemba ba palamenti bonna bemusuubira nti nno bakwegana ne pulezidenti Museveni opposition oba bwenaalemu nina kaaneke nazudde omanyi nabaddeko ne General Tumukunde General Tumukunde alina kiyambule kyenabadde simanyi n'agamba nti nedda nti nze abantu bonna bali mu opposition ddala ba MP mbadde nkola nabo era bampagira abantu abali mu opposition ddala bamemba ba palamenti n'abakulu abamu abali mu bibiina ng'FDC people abadde akola nabo ddi kubanga director wa ISO ISO si kitongole kya byakolera si kya gavumenti kati kyova olaba bamemba ba palamenti abasinga Bobi Wine yabalonda naye balayira Bobi Wine abawe ebifo naye ng'ekigendererwa kyabwe kukakanya Bobi Wine aveewo era Bobi Wine bamukubye haruwa Bobi Wine wali muno omusajja yerwanyeko mubadde mu mukoze n'akakodyo nga muga nti yagenda kwesimba wuna akomyewo aga nti agenda kwesimbawo ate akolera Tumukunde kyokuzina ente ziganze balimu wakati wa Besigye ne Bobi Wine bakolera Tumukunde bani Besigye ne Bobi Wine tubulire ebyamabanja awo nemesezza tudde ku mabanja kubanga ge gatulese kyabo tofayo bonna bange bonna bamemba ba palamenti bange bonna bakolera nze kubamba dde nkula nabo nabawa emirimu okuva mu 21 kyakyanikoleddwa ku mabanja ga Uganda ne ku lunaku lw'abazira tusobole okubeera ku mulamwa kati ekyanikoleddwa mu babanja ekisooka pulezidenti Museveni kwe kukkiriza nti eno ensi omanyi mu nsi muno ozaalibwa n'okula n'ofa naye alina okumanya pulezidenti Museveni nga ye yadde abaana be abategekedde buli kimu naye ensi agenda kugirekawa kituufu agifudde ettwale lya China n'ensi endala ekyalikoleddwa kwe kulaba nga tukendeeza ku bintu bye tusaasaanya ekyokulabirako twakamala emyezi 3 nga baminisita n'ababaka ba palamenti na buli wa gavumenti yenna talina lugendo lwebweru lukolaki lwatambudde babadde babaterako ssente ezitakka wansi wa buwumbi 200 ku ntambula z'abakungu ba gavumenti. Waliwo ssente nnyingi nnyo ezituweereddwa mu bino ebya coronavirus n'ezitusonyiyiddwa ku bino ebya coronavirus olw'embege tulimu ng'Abafirikani tulimu ng'Abannayuganda. Pulezidenti Museveni yandibadde akendeeza ku ssente ezo n'abeera gasasulamu amabanja n'okubeera nga Pulezidenti Museveni atwala ebbanga nga yegayirira ensi ezitubanja ssente nnyingi n'okuziraga obulumi bwe tulimu ne babeera nga batukendeereza ku mabanja ati lisi tuba tubanyibwa ebitundu 6 ne tusigaza ebitundu 3 buli 100 kuba nkimanyi ensi ezituwola ssente zisobola bulungi okutusonyiwa amabanja gasiba kiriusi ebitundu 50% senga tuba nga twogedde nabo bulungi kuba nabo embeera bagiraba naye nga Pulezidenti Museveni ye mu kwewola amabanja afunamu nnyo kuba kimanyi si agenda ogasasula. Teekawo awo ekigalo tukweyanziza nnyo Abdulkarim tusanyuse okulaba webale nataate kubanga tukweyanziza webale kubanga ate olabiseeko Abdulkarim nsaba obuze kubatulaba abalabi ba KSTV ate butereevu okozese eddakiika 3 bweddu tusobole okubanga ate tulaba omuteeso omulala. Sebo Engineer Mabirizi ntwala omukisa guno okwebaza Abannayuganda bannange abanda beera bampuliriza n'omukisa omunene nnyo kubanga bafanizi bange bangi nnyo okwetolola ensi eno yonna naye ntwala omukisa kuba mbadde siddanga wano mukimanyi bulungi bafanizi bange nti luno lunaku lwalinga lwange ne bannange bano naye akabenje ke nafuna mbadde siddanga kubanga ebbanga lyetolodde nembeebaza nebaza Engineer Mabirizi yakola ekisoboka kyonna okulaba nti otaakiriza obulamu bwange mukadde wange banga mwakasuka mmoloka yo nga sikyamanyi biri ku nsi obulumi nga bundi bubi nnyo nebaza n'omwana ono Denesi Damascene
mwakulu mubanga yatereka ekiduka kyange n'ebiwandiko byange byonna ebbanga lyonna era mbebaza nnyo abantu bayizoga nti ebbanga lyetolodde kubanga mbadde nkyasa kamaanyi naye nawonye era nkomyewo nga bwe nali ate ntambuza ekintu kino ninebaza abantu abali wabweru w'ensi eno wa Uganda kubanga nakatabo okulaba yingini abakampereza ndi ku kitanda musajja ali mu America yakampereza akatabo kano kagamba all protocol is local ninga kawandikibwa former speaker wa America kasomebwa mu university zonna ez'ensi yonna nakampereza kasomesa ebyobufuzi kalaga kalimu obukodyo bungi nnyo kale nebaza abantu okunjagala n'okumpagira ekyo kimaliriza era nkyaliwo okujjawo nga tefunye enteeka za Mukama zo sinza kuziyingiramu naye kati ndi mulamu mwebale nnyo kati sebo omulamu agwoleese ntuuza amanya gange Abdulkarim Kigundu nga bulijjo freedom fighter naye omulamu agwoleese gukutte ku nsonga bbiri ensonga ey'abazira n'ensonga y'amabanja ninawe nabadde ekiro nga nina pulogulamu emu gyempuliriza kwabaddeko minisita bamuyita wakanyigo keruweero galabuzi naye byadde ayogera ebintu bingi nnyo nawulidde ennaku ninsituka mu nju ninyingira negankole ntya nga sobola kuyisa musimu nadde siinako airtime kiki kyendeeta njakubuuza kubanga ingira mabirizi oli president kubanga wakakasibwa akakiiko k'ebyokulonda nonoonya akalulu ngulaba kufuga ggwanga lino naye ebikolwa ebyekko tulinga ababizimba buli lukya era nze Abdulkarim Kigundu nze atya Katonda wange nze ndowooza nti buli lunaku kirwali baddewo era kino kikakasa nti mwami Museveni bw'aligana ne gavumenti ye lunaku situgenda tugenda kumusangulawo lwaki nkireeta bwe nti mukulu minisita w'akanyigo keruweero yagenze n'agamba nti abantu abo tulina okubajjukira yawadde ekyokulabirako ky'abavubuka ensonga zino nti yabulamu jabuzi nze ntuke ku pointi yange yawadde ekyokulabirako eky'abavubuka naga nti kati omuvubuka okumutegeeza obutegeeza ekintu kyonna kikola akubuuza nfuniramu wa nebebera wakisoopu nti waliyo omusomo akubuuza ngenda kusasulwa ntya nga ye atendereza abazira bayita abazira nze besiita abazira nze bempita abamenyi b'amateeka nze Abdulkarim Kigundu kubanga bw'osigala ng'okuliriza omuntu yayingira mu nsiko nga gavumenti yali wali erondeddwa n'ogenda era amaka ge yayogedde abaasali basemera abantu 40 wano simanyi luddawa ne bazibira abayeekera naye olwaleero mwami Museveni ne gavumenti ye okulyako obuwulizi nti Abdulkarim Kigundu otegeka okwekalakaasa kubanga nze ndi muntu wakwekalakaasa ng'ate tikimenya amateeka kiri mu constitution naye okulyako obuwulizi nti ogenda kwekalakaasa zikatwanga zonna zivaayo zikatwanga zonna ziyagula obutitimbi bw'essente bwa Uganda zonna zijjayo okukubetenta bubetensi era yagambye nti nda kubetenta ndinawulidde omwogezi w'amagye yayogedde kuba n'abavubuka abaga okwekalasa ababulabodi eggulo yagambye tujja kuba batenta kakati kikyetegeeza abana movement bendi nabo mu studio nti olunaku olwo luguluminga bamenyi b'amateeka omuntu okusirikira golira omuntu okusirikira omuyeekera nomanya nti omuyeekera ali mu mwala wali gwe n'osirika omuyeekera zo okuyeekera gavumenti y'ensi kubanga omuntu ayekera abeera prison naye nimuzibanga nti tugenda kukuza lunaku olwo kuga kyengezako okutegeeza nti nsikula emitwe y'abannayuganda bannanga abandaba naddamu abavubuka tukweyanziza nnyo Abdulkarim mu kifo ky'eddakiika 3 okozesezza eddakiika 5 namba era katugende butereevu eri omukulu ate Kiyaga onagala. Good morning Mr. Mabirizi, Mukundezi ambassador. The issue of heroes lost meaning when the NRM government started appointing useless people like full figure sijja gisoma message olala full figure kusasira to be senior presidential advisor. Another important issue is that tax operators who are hiking prices to poor Ugandans who have not been working. Take for instance a journey from town to Matuga used to be 3,500, now it is 10,000. That's robbery. Nordin, stop putting my general in your trash. You have not met him ever since he came out of prison. Stop portraying him as a person who put opposition MPs to spy others, yet he is promoting for unity.
one question, Nuruddin. Okolera mawo wa NRM and you keep on confusing the public. Buterevu Kiyaga tuli gyoli. Nsanyusa okulaba. Sebo neyanziza nsanyusa okusinkana nja kwebaza bannanga bali program. Amanya ge Mutebisa mu Kiyaga namba Ssemuto na Kaseke abo yonna mbalamusiza ndi secretary ku Nametu National Media Team Uganda. Omuntu agamba nti atamanyi gwe neewuunya ne nange atamanyi byayogera gwe neewuunya oyo awuliriza atamanyi byayogera oluusi nange mwewuunya kubanga omupuliza mwami Jeno Tumukunde era nze respect gye nkyamuwaako nti akyawa commander in chief respect akyamanyi nti Museveni commander in chief wa Uganda era wabanga amwogerako ayogera nga commander in chief kati gwe nti wamusisinkanye oba weekubye ejje ate nga oyogera bino ate nasisinkanye Tumukunde omanyi wawa gyali loyaliteyo omanyi wa gyeri kakati ngati namusisinkanye aye n'ovumirira bano abeeno lindako okusisinkana Tumukunde kiryawo kyamaanyi si kyamaanyi naye nze mpuulinga statement gy'oba oyogedde nga nze akola analysis kubanga loyalite ya Tumukunde omanyi gyeri loyalite ye weeri omanyi wa weeri awatuufu gwe yamusisinkanye so naye kikulu so kibalumye nnyo okubanga Nuruddin yamusisinkanye tekitulumye naye nze mpuulinga ku kyoyogedde nga nze omuntu akola analysis woŋŋamba nti woŋŋamba nti bano ab'ebibiina ati member wa parliament ate nange namusisinkanye omukulembeze mu kibiina kye twakola naye ekya PAP naye ekisinga okuba ekikulu leka tumuwakadde amaliza bwana ekigambo ky'amabanja nze nja kusooka neutwali wano emyezi egiyiseeko nakugira ekifaananyi ekinene kisooka okuba ekikulu nti mu nsi zonna zonna zetwetooloola okuva waggulu ku nsi ezitungako obunene tewali nsi eteewola era tugenda okukola analysis mu byenfuna abamanyi ebyenfuna okwewola is part of business wotula ensinga ennene America ebanjibwa ensimbi ezenkanankana ne GDP yaayo ate nga yeewola China. GDP ya America eri $16 trillion naye sente ze zimu zibanjibwa era nja kujjawo wano era Nuruddin kyayogedde mu nsi 10 wano mu Africa mu East Africa ezibanjibwa ezisinga okubanjibwa mu sente kuva China Uganda terimu. So okwewola it is part of business. Ekyokubiri abantu ekyamabanja bakigaziya nnyo ne bakijja mu proportion kyekirina okubeerawo twewola niye ate era tusasula Uganda yeewola naye nga ate bwesasula kitegeeza nti movement intervention y'ebbanja eryo teyambuka nnyo kubanga emabega baba basasudde era buli budget kati nga budget eno empya ya 2021 kuliko obuwumbi 13 trillions 13 ezigenda okusasula amabanja kitegeeza nti basasudde gali amabanja amakadde kati ne bwebeewola so okwambuka tekuba kunene nnyo fenze kyendowooza mwami babizi n'abatuwuliza namwe abatulaba ekyo twali tunuulidde nnyo era nze neewuunya nnyo lwaki ffe bannayuganda batufuula kooti ffe tulamule ebizibu byabwe tulamule emirimu gyabwe gye baalikoze kubanga parliament omulimu gwawo omulimu ki gwa oversight lwaki ffe batuteeka mu kooti ffe tulamule naye wano Kadaga nga azze atubuulira ebizibu byonna byayiseemu nga bannayuganda ne bano batute sente nga omulimu gwa oversight gwo owadinga sente ezo twalitunudde nga ffe bannayuganda eriso twalitadde nti sente ezo bwe bazijjayo zikola omulimu ogwo gwe omulimu wa parliament gwolina okukola nti owadinga sente zino kubanga bajja mu kakiiko Museveni nze neewunya nomuliraga nti atamanyi byagala nze gwe neewunya Museveni onenya waki why are you blaming Museveni because wabanga asaba sente agenda mu parliament n'azisaba era parliament nezigulantinga
kati wezivayo gwe parliament n'otubuza te sente zino batudde bumbi 58 batudde gwe Kadaga n'oteyogera ku anti bagulamu abamu singayo obonye era nze abamemba ba parliament we take it era nze kitegeeza olunaku olwajjayo tewagoberedde parliament oba nabigenda maaso bawakanya naye okukakkana nga bano abatonera tebakyalina kyakukola. Mwami balizi tonteeka ku kifaananyi kitono. I'm judging the parliament as the whole house. Anti jikwatanga nyumba yonna oyinza ogamba nti ya movement nze jikwatanga nyumba yonna ku kibiina kyo ne president wo nti sente kati nze eri gy'okinenyeza nze gye nkijja ne kiteeka kubanga buli omu wano buli institution eyina omulimu gwayo guli mandated mu constitution ya Uganda. Museveni takuwa bukubi simu Japan, takuwa bukubi simu mu Amerika nti mumpe sente. Sente okuzeewa zirina emitendera giri constitutional. Amaaso ge twali tatadde gasinga okuba amakulu era tunyigiriza abakulembeze nti sente zino zivaayo zikole omulimu ogwo fule gwe zirina okuweewolerwako. Tokweyanziza nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala katono nnyo. Tugenda kubanga ate munnange tugenda mukuumulamu tusobole okugyawo obubaka bwa bakama baffe ate tukomewo n'ekitundu kyaffe ekigenda okusembayo. Naawe mwe tujja okuganyiza weetabe okuteesa. Katono nnyo katujje tova KSTV. Solomon's High School is a day and boarding school which seeks to provide students with a moral and intellectual foundation. We have qualified teachers, qualified medical personnel, a well-equipped laboratory and library in a good environment. We have well-furnished dormitories with showers and clean sanitation. Our students' health and meals are well catered for. At King Solomon Schools, we strive to illuminate the students' God-given talents as we empower them with skills and opportunities that will serve them at school and beyond. King Solomon High School, a member of King Solomon Schools. We educate, train, and promote. KSTV Morning Express nkwaniriza nnyo nate mu kitundu kyaffe kino ekisembayo n'agambye nti musumba mukama yeebazibwe nze Sempala Francis ow'emutundwe Kirinnya Bigo gyendi omusujja guntwalaganya Nurudini akulikeyo ewatu mukundi naye baga nti ewatu mukundi tonnalinnya we simanyi kyamaanyi nnyo si kyamaanyi nze tumukunde mu bbiri gumu twali ffenna ne tukola ekibiina ekya paapa lwaki abantu kibaluma ng'ogenzeeyo n'okwesimbawo mu bbiri gumu yeyampa ssente ez'okwesibawo n'ebifaananyi bye nina eyabimpa kati si kikulu nyekyakino amaze okwekuba jje si kikulu kale katugendeko ewa MP ate okuva sayidi eri tulabe byagamba naye ngo n'agamba good morning Mr. Babirizi that first speaker is confusing us. Who paid him to spread the propaganda about Kyagulanyi? We need change, not over-speaking without action. Where do he stand? Abantu abakulira ebigaali baba bazibu.
ebyo bigaali byo sibitegedde kale kasita tutegeezeza ajja kuddamu oba yasoose okwogera yaani ye first speaker ajja kubanga ate tumulaba MP buuza ku bantu butereevu ogende ku mutwe gwaffe tuli ku lunaku lw'abazira n'ebbanja Uganda lyetubiddemu eddene ennyo neyanziza musumba okumpa omukisa guno okwogerako eri eggwanga amannya nze Kiza Ronald Ssenyange nga bulijjo omusajja ava eruweero Kasana Luweero Katikamu North kati ku nsonga eno eya Heroes Day njagala okujoogerako bwe nti naye nga sinaba kuyingirawo mu kitundu ekyo njagala okusooka okutereeza muganda wange yayogedde nti Bobi Wine kintu bakigase ne Besigye balinga abakirekedde mukulu tumukunde ekyo si bwe kiri wano mu kaseera kano nze kati nze ndiwo nga People Power oli wa People Power ndi wa People Power era tuli bamaanyi nnyo naye lwaki abantu bakutankana baga oli wa movement kakongolyo nti ne bwe kiba kitosobola givaamu ate n'ekyokubiri bw'obanga wali obaddeko n'omuntu mu mukwano ne mweta terufuuka luyimba kyenjagala abantu bamanye kati movement ate kiri kisinde oba neno gy'oli movement ye gavumenti yeri mbuyinza tetusobola givumirira bubi nti bambi kubanga buli muntu ayinza okuba nga yayitirayokko naye ate olusi luyimba nagita ekyo kyaggwawo nasigazaamu mikwano abadde agamba nti bateesa kugira kiri kitya kati Bobi Wine agenda kujja era 2021 yagenda okubeera pulezidenti wa Uganda kale genda ku mutwe nga nze nkutte tikiti eya People Power Katikamu North era nga nze ntwala informal sector zonna nze chief coordinator eyo kati mu kaseera kano nenjagala ate era ntereeze coordinator bali abalondebwa okusooka oba bano abookubiri oba ab'omunda abookubiri abalondebwa chairman Nyanzi abi batuufu kati mu kaseera kano sebo nga bwe nkugambye nti mu NRM ninayo emikwano nsimba nnyo omuntu ng'akoze obulungi kyovala mu kaseera kano bano abagamba nti bahiro nze kusaidi yange mu NRM z'omuntu gwenda banga hiro ye speaker wa parliament ya Uganda Rebecca Kadaga omukyalo yo hiro olw'ensonga nti alina ebintu bingi nnyo byakoze ku lwa Uganda nga tagoberedde NRM nga gavumenti naye ku lw'Abannayuganda bonna era ekyo Abannayuganda musobola okunjulira abaddewo mu mbeera yonna olaba ne mu korona bwennyini mu kiseera kya korona tawummulangako kubanga naye amutya naye abaddewo olw'ensonga nti gavumenti yayagala okuyisaawokko ebintu ebyenjawulo omusimbi guno gwe bayagala okuteekawo gwajjanga ebiseera amaanyi n'amaanyi ne bagateekawo okwagala okugutwala gubenga gubayamba omukyala oyo yabeerangawo naye obuzibu bujjira nti NRM eyina ababaka bangi mu palamenti kati bwe bajja wali akazito kayitirira bonna ne bawanika emikono kubanga babasuubizayo kacyayi kati nga ye ng'omukyala tayinza gaana nti kino wadde kibi temulina kukola kukiyisa BMP bayitira obungi nga bagambye twagala ssente bwe ziti ezo ssente ziyitawo olw'ensonga nti kubeerako order from above kasi abalagira nti nze mukama wammwe mwaba NRM twagala ssente bwe ziti ez'okwewola era muziyiseewo kati nga speaker parliament ekyo tasobola kigaana ng'omuntu wabula akiteeka mu house ne bakiyisa kati namba oyitira obungi nga wanisa emikono emingi akiyisa naye olumu era omulaba ng'avaayokko naaba ng'akola ki n'aboggola nga mulaba nti yavaayo n'agamba nti bagula ebijanjalo ebivundu ekyo yali ayamba bannayuganda mulabe nammwe mutegeere nti essente za Uganda bazoonoona era n'ekirala n'okwewola buno obukadde biliyoni 9 zebakeewola mu mwaka guno nga tegunnaggwaako kiswaza eggwanga beewola tebadde baagala kufuna ndala kakati abwe mbuuliza ddala ani alumirira eggwanga kati nga sipiika ali mu buzibu olw'ensonga nti wali abeerawo nga sipiika wabula bamemba abasinga obungi ba NRM kati beba n'ekigengo ekyokwewola okujjayo ssente bajjayo ne baba nga tebalina mutima gusaasira awo buzibu bwe bujjiraawo naye ku nsonga eno eya Heroes Day sebo mukama wange njagala nkunnyonnyole nti nze ava eruweero ffe bazadde baffe baali balwanyi era abantu kati erife tulinnya ku buwanga mwe mwesiimye mulina kati emidaali mingi ne mu kaseera kano ne mu ttaka okyasangayo bomu zikyaliyo yabadde sebo Uganda wange ewuweero tewawulidde nti yakube n'abantu wakyaliyo bomu bakadde baffe baafa tuli ku buwanga bajjajjaffe baafa abalwanyi abali eruweero njagala nkubuulire bantumye ne baŋŋamba ffe tukyali mu maziga tekisoboka ate gundi yogera ebintu ebituufu eyo bayitayo Mekka beeryankuta Mekka
abantu bwe bagenda tubamanyi bagenda okudda kuno nga munnange embeera ekyuse kimu ekirala abanene bonna eyo Museveni gyasiba ayogera naye gyalina faamu Salimu Sala abeera eyo babawadde emidaali babaterayo minisita Mulamba golabuli wamu waliyo minisita mwe mwina minisita Mulamba wakanyigo keruwera ali awo abavujjirira ssente ogeranga mu bantu ate bali bubi ebintu ebyo abalondemu abantu abasinga obungi eri abalwanyi bayira nkuta obuyimba bugenda bakuba bonna buli webuti bukutamye tebalina byakulya ne mu kaseera kana ka corona basiibye enjala era nze kyova olaba nti navaayo okulaba nga nyambayambako ngaba ne sabbuuni olaba omuntu abula ne sabbuuni gwanaaba mu ngalo gavumenti yerabidde nnyo abantu beeruweeru wadde ifuula nti mekka yaayo naye ko kubanga kubasiba katuntunu abatali baayo ekiri eruweero si kyekyo kye batugamba treke teyayitayo ku luno ekyo tekiriyo luweero kati nga ffeeno mu katika nga teyatuuka waawo teyatuukayo ssebo ebyo byonna bya bulimba era abantu ne baŋŋamba nti balina ekizibu nze nasanze n'amalwaliro agamu sagala kulimba n'ogenda mu kasana nga temuli ddagala waliwo eddwaliro linatuuseemu nga bayita ekabanyi hospital banalwero balimanyi temuli wadde empeke ya panado balinda buliza okumala omwezi mulamba obaleetayo panado bagaba bubiri ate nga tebusobola kumalayo doozi neŋŋenda ate mwami Senyange enakinyama babulooka nange njogera kusaba onyongereza kuba fena tuba mu kitundu kyekimu babulooka abali mu kanyigo k'eruweeru era president ne minisita wakanyigo k'eruweeru nga tanaba kumalawo babulooka abali mu kanyigo k'eruweera abalya ssente z'abalwanyi babategera ku banka muleeta takisi z'abaana ne bagireeta ne kawempe mu centenary ne mubajjuzamu akawunti mwala okujjuza akawunti mubazzamu mu byalo nga baleesa abantu babatisse kakati ne babazayo mu byalo sente ozitula ku akawunti ne babakomyawo bajjamu omwomu wajja milioni 5 bamuwa waliwo yagaanaawo eyo ensonga tugiriko noyogera ntuufu otobala babuloka mu kajigo keruwera tujja kwogera byogera kubanga ebintu ebyo tuswazizza nnyo sente mubalyako sente zaabwe pulezidenti akoze gavumenti ekoze naye mulimu babulooka nesemutaawe waali esemuto bulooka wali tukumanyi eruweere ese obadde ekyagenda mu maaso katika mu north waliwo enakinyama hospital yo batule gye bateekayo yalabika dda temuli ddwaliro batule yagundi eno eyasola tekyakola kakati bwe kibakola baleeta ate kimisubbaawa eddwaliro lya gavumenti n'aba baati gonna galimu n'amazzi gayika mu buyisi muli natuuseeri negamba banne kyekiri kuno bano bebalwana bebayita President Museveni mbuyinza ddala ekitegeeza ekyogerebwa mekka waayo ebyo si bituufu ekyo kya bulimba era ekyo kikyamu nnyo era abantu bange bairiweeroze mbakakasa nti kino kyokubayita mekka kubawuguusa kubawuguusa basajja bali mu gusente kati tuweereza gavumenti yakewola biliyoni 9 omwaka gumu tegwana kuggwako wabula gweoli atolina nazirya mmere tolina na sente zisobola kulaba nga eddagala libeera mu malwaliro ekintu kino tukivumirira ate kyasiza okuneewuunyisa muganda wange kyenawulidde eggulo nti kati olunaku olwaleero simanyi bagamba nti era enzige zikyaliyo nawulidde bafunye miliyoni 3 eza dola kakati enzige ezo nazo zeewuunyisa so betulabe mu mwaka guno bitwewuunyisizza nnyo naye tusaba busebo pasita musabire eggwanga lino kubanga mulimu ababbi bayitirivu nnyo tebakyalumirira ggwanga ababbi ngenda kwogera ku bitongole ekitongole ekisookera ddala paliamenti ya uganda omukyala muveeko bebayita kadaga tomuwandiika wabula bano bamemba palamenti aba NRM bebayita ne batuuka eri omukazi alwanagana nakyo mulwanaganyi ekyo mulina okukimanya sebo bamemba ba palamenti aba movement bebabbi bamemba palamenti kirongosano prime mukyala kadaga bebabbi yabeerawo wakati kigenda empola bwogandi bano bamemba ba palamenti bebabbi kati ate ono eyabajjeeko obukadde 2 n'abawa ana
kubanya abasinga obubbi oyo ate kabaka oyo kabaka n'oludeni katujje n'oludeni mwesijja basobola n'oludeni ensongo ziwulidde abantu bagamba nti bakwewunya bwewunya ebintu ebimu byoyogera naye nga akamala okusoma meseji yono egamba okwewala tekwandibadde kubi naye Uganda zeyeewola ziggweera mu corruption si yenguzi gambye onage nti ziggweera kyekizibu ekiriwo naye ngaokwewola tekwandibadde oba oliawo kubi. Justin munange tukuba weereza meseji esobole okutuuka okwonaga inginiya webale kutuweereza omwami oyo ow'Obulemeezi Luweero ali ku mulamwa. Omukulembeze talina buyinza ku ssente za Uganda. Palamenti yeeyisa ebirowoozo ate yebimenyawo. Ssente bazibuuze kadaaga kuba naye ekintu ekirimu oyo omukulembeze ebintu abitegeera kirabika yasomako okusinga Nurudini. Ebintu ebitali birungi ebifa mu ggwanga mbadde nsaba yeesimbewo ku bwa pulezidenti atuyambe. Nsigadde ndi basajja mivule giwaatula ne giggumiza Lwanga Charles wano emutundu ekirinnya bigo. Nurudini omanyi wobeeranga ng'oli ku mazima beeranga mwetegefu okuyimirira obwomu. ow'amazima tabaako balala bamugoberera. Beera mwetegefu okuyimirira obwomu. Kati ani ali ku mazima? Kati nze gyenjogera bya mazima. Galuwa Era kyova olaba okwogera nti wasinkanye tumukonde nga tewamusinkanye. Namusisinkanye. Okwogera nti gavumenti erina ebbanja nga teyina. Okusinkana omuntu ekitegeeza tusinkanawo ne twogera. Musinkana yonna kale tuteeteza ku online buli kimu kyonna naye njagala okubategeeza nti bannabyabufuzi abali mu opposition abasinga obwindaga bemba ba parliament abasinga bakolako ne tumukunde era badde bakola naye era tumukunde ng'agenda okwesimbawo bamemba ba parliament abasinga basinkana. Tukweyanziza nnyo obudde bumpeddeko. Njagala ekintu kimu kaakano olinawo ekyandikoleddwa ku kikwataganako n'ebbanja lya Uganda. Kyekibuuzo kyenina oba omuzira yaani oba ku luno singa babadde bakuwa medaali bandiwaddaani. Byebibuuzo bibiri byokka byenina. Yoyo akola omuzira wa Uganda yoyo akola ebintu Pulezidenti Museveni byayagala so si akola ebintu ku lwa Uganda. Oyo ye muzira. Oyo ye muzira. Mpaayo. Akola ebintu Pulezidenti Museveni byayagala ng'abiriga. Abiriga yafa. Omugeza abiriga olwayo kati yawezezza ndoweza emyaka ebiri obanga afudde. Jaweze eggulu naye yafa abanja. Ba Uganda. Yafa abanja. Ya yero nga yambala engatto ya yero, stokisi za yero, essuuka za yero, buli kimu kya yero, oyo abadde muzira. Werabidde nti yafa abanja. Byokubanja besimanyi endagalo ze bakola ayinza okuya mugamba tize bw'oyambala yero ojja kuwanga omusaala gwa palamenti gwa bukadde 3 kati ayinza okuya fa abanja ekyo ekyokwambala ebya yero bwotyo bw'olabye omuzira. Oyo ye muzira. Naye ng'omuzira wa Uganda omutuufu tulina abantu bangi. Olwaleero Dr. Lukwiya tabalibwa mu bazira. Eyeewo najjanjaba abantu b'Ebola era tayogerwako nga Dr. Lukwiya eyafiirira kyo. Bano abasaba olwaleero tebagenda kwogerwako wabula banateekamu kasunda baasi mukole ngenda bagwa ate omuzira era nagamba nti midali wabazira waliwo ebintu bingi bewandibadde obakolera ng'oggyeko emidaali n'obatikkula emibugu. Omuzira baali mugase ku baminisita bo ne wabanga bafuna olwo ne baba bameka kati olwaleero bano abaliwo ate bongereko. Kale essimu zaffe bwetyo tuziteeka ku screeni essaawa eno osobole okuba nga otukubirako. Tuguddewo amasimu gaffe tusobole okuba nga tuwuliziganyako naawe ensonga ate gwe bw'ozitunulidde. Onaga thanks for the program Mr. Mabirizi. Uganda abakulembeze baffe abasinga bawagira kwewola kusinga
okusinga okukola ebizibu ebizimbe okusinga okukola ebizimba ensi yaffe ffe bamufuna mpona tebatufaako bakanya kututika misolo gyokka nze sibategeera wadde nze Nicholas Selector wano erugala webale nnyo tuguddewo essimu zaffe tukubireko butereevu tusobole okubanga tuwuliziganyako naawe otubuulire gwe bw'otunuulidde ensonga nawe bw'ozitegeera oba nawe bw'oziraba eyo Museveni talumwa ye ne bwe yeewola akimanyi si yalizisasula ekiruma nti n'ensimbi ze yasolooza bannansi okuwa abantu emmere ate osanga bawaana Museveni ekiswaza. Essimu zaffe tuziguddewo munange tuwaaba amasimu ali mu control room tusobole okulaba nga ate tufuna amasimu ago ag'enjawulo okuwulira enteesa y'abantu bweyimiridde. Onaga nti weebale kuweereza nze Luwaga Marvin Erugazi ku nsonga ya ssente mu mateeka Museveni tagirinaamu mukono naye ebweru wa palamenti yalagira ababaka ba NRM nti ayagala ki njagala muyise ssente bweziti era njagala kumanya ani agenda okusasula ssente ezibangibwa Uganda. Ebyo nno oyo naye ensonga bwatyo bwagitunuulidde bwagirabye. Simu zaffe munange tuziguddewo bw'okuba akendeza eddoboozi oba KSTV Giviire lwe tujja okusobola okubanga tuwuliziganya bulungi nnyo ddala. Kale katugende butereevu eri member wa parliament eyeesimbyewo ate ekatikamu essimu zirabika zifunyeemu obuzibu. Katugende eri member wa parliament tanya ensonga mu ddakiika zizo z'olina bbiri bwaddu. Okusookera ddala nga tulina kyekubiira njagala kutegeeza eggwanga n'abantu bano abagaba emidaali oba okusiima ekintu kye mwandibadde musookera kati mu kaseera kano ke tulimu aka coronavirus kano ke tuyiseemu buli muntu yenna abadde alaba embeera gye tuyiseemu ne kakati gye tukyalimu nga tonnabagaba midaali ng'ogabira abantu abalala bonna sooka onoonya abasawo abatubeereddewo. Abasawo bawaddeyo obulamu bwabwe ate nga n'ebyessente nga nabyo balaba nti enkwataganya y'essente si nnungi. Sente zifuluma mu parliament mu gavumenti naye ate bo tebali bulungi still. Awe basaana emidaali omusawo yenna atubeereddewo mu mbeera yonna embi basaana emidaali. Omuntu ow'okubiri ye Speaker Kadaga asaana omudaali kubanga abadde atula n'abasajja mu parliament ng'alwanagana n'okulwanaganya bali tebagala parliament yeetuule. Kale munange naye gyebale amanya ne wosinzidde olaba taata waffe yali muzira. Taata waffe Majambere Kanyanda yali muzira. Yalwana n'akola biki naye muzeeyi yamwokyeza n'emmotoka z'abayekera bajja bamunoonya ne bookya emmotoka ye tebasobola wadde ogimuddiza emyaka gye bamaze ku bukulembeze. Kati oyo muzira okiwulira muzeeyi esebo tebasobola wadde ogimuddiza ebbanga lye bamaze. Minisita w'Ekanyugo K'Ebweru tazikuddizanga. Kale tukweyanziza munange obuuseeko naye nga obadde oyagira ku majembere taatawo ate kye baakola kwe kumufiiriza n'ebintu ebirala naye tebalina kye baamuddiza. Kati goga ye yandibadde omuzira. Katwale essimu endala ate tulabe. Onaga nti abazira ba Uganda are regime based, otherwise those who are meant to be heroes are left out. Dr. Lukuya, COVID front line doctors. Emidaala nga jijja mikalu nga tekuli nsimbi. Henry Mugerwa bwatyo ensonga bwagitunuulidde. Justin Mr. Mabirizi omunsasire Bobi Wine kubanga
wanaaba Bobi Wine olese waki awangudde agenda kutuukira mu kusasula mabanja gavumenti geyeewoze ngegenderedde. Oyo bwatyo bwagambye toddamu na kuyogera luno ku lunaku luno. Tukuume bukuumi Bobby so si bazira. Oyo naye bwatyo bwagambye. Sibula abantu mukulu Samuel. So muganda wange kiza wabadde ayogera nga agezaako kushieldinga speaker nemwewuunyamu. Esebo mu kaseera ke tubaddemu Uganda ebadde yeetaagira abantu abafaaganako bwe batyo bwe tubakwatidde ne ssente z'Abannayuganda. Sinza bwe mutaasiza nze ng'omuntu. Speaker ne palamenti ye baaluzinga dda moro ku saidi y'Abannayuganda. Era nze neegatta ku bantu bonna abagamba nti house eyo nga ya palamenti ekimu ku ttabira Uganda etakyalina buvunaanyizibwa bonna bonna bukulu eri Bannayuganda. Nakino ekyokukola ekyo twogerako mwogedde ku kyababaka b'NRM wekituuka ku kya ssente nga bagabana ssente nga babeera wamu nga bagabana ssente musaala wegujja musaala myezi nga 8 wa mwaka bayongoza milioni 12 awo tetubawulira nga boogera ndi NRM oba DP obaani awo babeera wamu ku kya ssente kino bonna bavayo ne beyogerera wamu kakadde tutuuka bwine ebyokuyisa ssente nti ate musinzaamu baka b'NRM. Eyo propaganda yamwe temugituleetako. Tujajinga nga house ya parliament omulimu gwammwe gubalemye okukola nga parliament. Sebozikiriza malize na kano kubanga nange ndi muddugavu kitamufunza kade katuli ndi muddugavu nange negata ku America olagawa muddugavu kala yafe nafe sebe matalinga kati olagawa Black Lives Matters. Black Lives Matters. Yes. Atenga mwakoze bubbi bwerere munyagulula amaduka bakalaje kitegeeza mbalamusizako basebo enzige zetulina e Uganda zambala amasuuti Tomu Duncan from Bweya bwatyo ensonga ye bwagitunuulidde ate ngono agamba okwewola ensi nkwewola si kibi naye bano bo bakondo nze Nicholas bwatyo ensonga bwagitunuulidde agamba nti tekwandibadde kubi naye bano munnange bakondo oba abaatya kondo oyo abaatya. Mr. Mabirizi munsaasirire kale onaga tumusasirire Bobi Wine kubanga agenda kusinkana amabanja. Justin bwagambye agandi Bobi Wine bambi musajja wattu agenda kutandikira mu mabanja merero okusasula. Onagamba Museveni lwaki takola nga Magufuli owe Tanzania najjawo lockdown nafuna kutulo nze kayiwa. Onagamba I'm a member of NRM but how can our debt surpass our national budget? We need either Kadaga or Bobby or revive our nation. Polycarp gift from Nasuti Mukono bwatyo bwagambye mukulu n'olidini sibula abantu nenga abantu bekatikamu tujja ku kizono tugenda kusuka tiimu yonna. Bobi Wine yamaze okukiriza nti musajja we bwagenda okuleeta lwakubabya coronavirus byebikyaliwo naye tugenda kujja nga tiimu ffenna kuba twasazeewo nti kiza yalina obusobozi omulife tugenda na muntu alina busobozi era abekatikamu mutulindire essaawa yonna. Naye bannayuganda mukimanye ekyomuzira si oyo akoledde NRM, omuzira yoyo akoledde eggwanga. Nolwekyo bannayuganda mbasiibula nti embeera ye tulimu tumanyi nti si nnungi naye nze kyenzikiriza ti coronavirus atta. Era nze sigenderera nnyo ku bigambo bya pulezidenti wa Tanzania bitwalagalamu n'ebya Trump nze baba nga bakyakebera ku nsalo nga waliyo aba coronavirus ab'ebyola bakola e Tanzania bakebeddeyo abantu 10 balwadde ate gwe n'oŋŋamba nti bwaweddeyo nemba yangazi yakuliddwako ku muntu wange e Bungereza
sinza kikkiriza. Tukweyanziza nnyo Nordini. Ono agamba nti mbalamusizza naye neewuunya omukulembeze obutalumirirwa bantu kuba yandikkiriza ne batuddiza ku za NSSF. Nze mbalaba mbaleeba Kawempe oyo bwatyo ensonga bwagitunulidde. Ate ono agamba good morning. Those people are not easy and actually I hate this government. Jowashi Mujuni bwatyo ye bwagambye kale kakati ensonga bwezityo bwe zibadde. Njagadde okwebaza ennyo n'okusiima olw'okubanga obadde wamu naffe ku KSTV enkya ey'olunaku lwali. Tugenda kubanga tubakanako olunaku lwa nkya essaawa ezimu zijja kuba emu yennyini ey'okumakya nga tutandise okuweereza. Mwebale nnyo mwenna ababadde batulaba, abaweereza message ate aba masimu mbetondedde olwakukyankalanyizibwamu. Essimu zibadde nnyingi naye nga tetulina bwe tubafuna butereevu. Lunaku lwa nkya KSTV, Elton Joseph tovaako. Ekifo kiri kimu kyokka w'ogenda okusanga ebyokwambala ebiri ku mulembe ate nga biri ku mutindo gwa nsi yonna. Ku Goshen Fashions tukuwa ekisinga ku kye weetaaga. Oyagala suuti ya yafesi, masaati, mataayi oba oyagala kanzu. Mwabalina emikolo mujje tubatungira amasuuti agaliko ensangi zino ate ku bbeeyi ennungi. Nammwe abaagala essuuti z'abaakolamu mujje tuzibatungire ate ku miwendo emirungi. Tusange ewa Kisekka, Makai Plaza, edduuka namba M4224 oba otukubire ku namba zaffe. Goshen Fashions